Nakati ogenda ntaagala ngende asuze otya yendi asuze ezaakameeza ziriwa akameeza kitegeeza ki sente z'okulya tolina sente naziggyewo nabula vamu ebyo togenda kuddamu kunsibya njala nga ggulo togenda kunsibyanga njala wano sebo n'okomawo n'enkoko n'okomawo n'ovuunyula enkoko n'ogimalawo nga nkutunuulidde n'ogindiira mu maaso bw'oti nga naawe okiraba muganda w'asiibya enjala n'ofuna amaanyi agatuula n'ogirya wakiri wandigiriridde ebweru n'otakwatibwa nsonyi nakato ate wabadde oyagala nekweka obisa ekkapa gwani yagamba ti n'omuntu waba takola abya olina okuguma n'osiiba enjala okugyako ng'otandisa okukola emirimu n'okulekerawo okweganya musimanya kino sigenda kikola n'otuuka n'okunnemerako nze enkoleeza ekikopo kye wanywereddemu ekikopo ky'onywereddemu ne kikulema n'ekyange ekyokubiri ne bikulema bikopo bibiri n'essowaani bbiri ebintu bina ne bikulema n'obeera ku ekyo n'oyomba buli lunaku ndowooza bakugamba nze gye ndaga nsindikayo buzinsimanyo ne bampa ssente mukwano nzikolerera ate akole taalye era wona oba nga tokola mirimu togenda kulya ojja gisiiba oba olowooza mbu nzikyogamba muze bampampe buli bwe nzikuwa n'ogula byoyagala n'olya n'obwegeera ate nonzirako n'omumanyira mukola emirimu gyawaka kati togikola n'okulya tojja kulya olwaki olwali mbuno ki sobola kumusiibya njala gwakubisa sobola kusiibya njala gwakubiri onaaba tewena gisiiba nakato katuyonkoze otya kukyaki kukyokulya nze nina ebyokulya bwoti tutandika kwogera bwotyo ddala mukimanyi ejo nasiibya enjala nokomawo n'otuula mu butuufu n'okomawo n'otuula n'olya emmere ng'olina emirembe mingi ngolaga tokirinaako na buzibu kati neero oyagala kunsiibya njala nakuganyeko fumba ate nfumba ekyesiina ate munaye wanneepankirako n'oyagala okunfugira mu nnyumba yange ng'oyagala kumpeeramu mateeka naawe todda mulwali naawe kale oba obusongo obutono bwe buto nawe obusobola okusiibisa munne enjala buba butono lwaki obwesibako naye eva mulwali nakati ova mulwali nze sigenda fiira mu nnyumba njala ejo nasiibidde amazzi olunaku lulamba nzenze n'omukazi omukulu bawulira bata nti nasiibidde amazzi era omukazi omukulu ng'alina n'emikono egigenda egisobola okukola nenaye oli obaddekawo nga tokola ate nze nagambako mu nasiiba enjala nze wabeera ewange ddala mu butuufu nga sijjukira kubonyabonyanga bwombonyabonyezaki tolinza kunsiibya njala nakusiibiza nya tosobola kunoonya ssente tolina mikono abange naye mubwabaaki buli kiseera ne mubeera nga munene ngana mulifunako ddi emirembe muli eyagalako ddi ng'abooluganda nti no kati tweyagala nange nfune emirembe mutima sokondeke ndaba eyo gyentambula ne gyembeera ndaba abalongo babeera baagalana mujjukira nti no muli baaluganda maama yono yavaako obuzibu yavaako obuzibu kale no singa twawulanga maama oba nga twawula taata ogambako nti kale naye omuntu gwe twava mu luto olunaku lwe rumu nonsiibya enjala olwo bwosanga nfudde oba ogenda agamba abantu nti ki mbunamusiibiza enjala gwe lwaki osiibya munne enjala ddala mutuufu lwakiyenyini maama yali kigambye lwaki asiiba enjala
Ngatana bako gere vina vina wali nyonyo delu achi osibe njala. Mama, echitakusi sibyo muntu njala chili kenso. Chari bada, unayono gola ba mama. Nze una kukira kumashana ingina nengkola. Nengkoma wano, unasiba wano. Na ya ya galangende kumurimu. Nkomewa mfumbi le mbele, mwole zebitu, musimu ulile nyumba, yenga tudone, chukupe chimu chanyo na mne suwani emu, ayagala nza babi osu. Mama, mama, ula. Aa, nde sina. Nze temunene nga nila maso gangu. Nila lizibu biyangu, mundeke. Chichi, mama. Never know what you want. But they're busy. Now, can you fix the time for you? Hold on, two sisters are running out of time. Hey, but they're busy. What is the problem? I'm going to be a bad one. I'm going to be a million years. Yeah? I'm going to be a better job. Why is this? I'm going to be a million years. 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 Namulabye bwenti. Oh! Oh my God! Brandon, you are a good person. You are a good person. Mama, Brandon, you are a good person. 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 Polisi ya chai cha mutwe. Gwe mama nyira ngambo cha mutwe. Era no mutuka ko mukwano. Oja kuvunama. Haso ko mbulire. Namulabye ne safu ni namba ye. Yabadde kubwa. Oli kisiru bana sorry. Naye oli kisiru boy. Tusola ko namulaba ko. Million 3 olabye omuntu ofunye chance mukama kuwadde. Mbote wafunye namba kati onga sizachi. Like seriously, tusola alaba muntu. Wadayamu siza mira, tusubula funa kaboda ni kagobelele motoka. Za boda wazimpa. Kati sante mekezo zoba tuzina mkasao kuwata nuteka, mune odinoko maone nkuwa. Ntegela, namulabi nga nina jenda, kasiga mamu yansanze ndi yao, mungkola kukuwe saze ntunda binyego. Chitegela, ale nina jenda. Milioni 3 zisi ngeri jowa dola, gashema yu wado genda kulaba busajia, genda kuwa mitwale tano. Gwe. Wainono ndake chisinga. Mtebiga saka chituko ze tuyo mufu na brand. Kati yewa mulabi yewa. Na masuba. Aine moto kadia. Kata nete gwecho yuma. Era kushiraba yuguna gwecha kupa ufi. Aina sente. Jena ya gejani. Yeye ya gejani. E moto kaiye. Yeye na awe. Era umulaba nga embera ya chuka. Bana ya nyirida. Okay. Wacharu wa mkisa. Bobango jukida wa mulavi. Mbadensa ba tomorrow. Encha. Tugende. Sina kuzibu. Chisoboko kukuba. Kukusura Chisoboko kubanga awukumpi ne wakawe oba wakolera sasa ate motoka najikutte baba na tuto obuddi omanyi number plate e motoka najikutte gwakakana soko mpo butani awu tumuyina gwakakana mama ate obukado sa tuka chinela na butono he Brandon yoyo Ati tujagenda kuongera ko mpola mpola. Fonao katusoke tufuna obusatu. Encha diru. Bukade busatu tufuna. Zembede saga na tumugabi. Hatu ya gana tukole tuti. Simanyi ni Brandon. Mukwano bukade bwange busatu mbwa gala. Kari. Bana bange manye chiriwo. Obudde bwanzi rugali deda. Mbade ndi yao. Nga basajja baze. Bagala kuyingira mu nyumba yabo. Nengeza ko kwerwa nako. Nengenda kwa Erosi. Erosi nebangamba antino. Chitufu. Bao ya tunde nyumba. Tata wabana bo ya tunde nyumba. Nentebelezo kutambula ngende mchialonga. Siba sibute. Katibie vigere vino zijemba sibule vana bange ntinze. Ngenza mchialo. Sina chakola. Checho tata wa mche yanja galisa. Mama. Mama. Na yogela kwenye tata. Nimubuza tata, rwacho bokole ekintu ngecho. Rwacho botunira mama mu nyumba ku bintu byonna byokoze. Munange tata si atunde nyumba. Takutundiranga ko mu nyumba. Banka yebadde mutwala, banka yeri mu lukolo okutwala ennyumba eyo. Yagera n'ali amanyanga mbuloni, noni n'emulemerera. Kwikwava obuzibu. Nenga rasola kera ku machana akugobya mu nyumba, wana akufulumya mu nyumba ati agitunde.
Bigenda kugwa mama, bigenda tereera. Kati nakkiriza nti anti no bank. Nga ero senga mienta bao ye yatunda nyumba. Era jivemu abasajja bayingire. Nga ntambule ngende mukyalo. Byebyo byeyanjagaliza abakyala be yafuna kwe gaba bamusingira. Nze amaze naye emyaka n'emyaka. Bweyandibadde ng'atunda wakiri yandingaye mukyala wange jangu oteekeko omukono wano ntunda. Nemanya nti nno munnange oba alemereddwa kino oba tugenda wano naye wa talina kye yaŋŋamba. Kati nkole ntya? Kubanga sigenda kujja mbeere wano nti nabeera nammwe mbamaleko emirembe. Ngenda kusula wa. Emyaka gy'olina tegikyadda waabwe. Tegikyadda waabwe maama nkwegayiridde. Kino ekintu nekikugamba dda kakkana. Tugenda tekereza. Tokyasobolayo maama kubanga kati ebbanga ly'omaze nga tolima. Odde ku nkumbi. Nkole ntya? Tokyasobola. N'embeera y'omukyalo kati tokyagisobola. Tugenda kuyiyiza. Batukunya ennyumba. Tugisasule. Bye taata wammwe byanjagaliza. Bijja kugwa maama. Bye taata wammwe byanjagaliza. Ne bw'oba ogamba sula wano tewali buzibu. Ffe tujja kubeera tusobola kulekerera. Kale mumukubireko tomanya nti tomanya olusa alina yagenda okutunda nga alina pulaani ze nti mukyala wange ngenda mmuteeka wano mwogere naye yabayogera naye kuba yamanyi pulaani ze egenda kugwa. Kitegeera ku ntiba ne wamukoowa. Ntunakubira amasimu nga togakwata nakuweereza message nga toziddamu. Kyokka n'atakunako ne yesitula najjeemu. Agala omuntu omale kuwandiika bbaluwa. Aleera agenda kumukolera. Yakiddira. Sanga Ella. Mom, I told anybody can't go over there. I'm singing. I can't go over there. Chimanya abantu bayina empisa tewali ayinza kuyingira nga tebamugambye nti yingira. Hey, okay. How are you? Fine. How are you? I'm okay. Ningwa itanga atali. But I've just said I'm fine. Chitegeza. Okay. Ne mama Ella. Love kufuga speed. Love tena bekita kututte. Mama tutu chaina kuchama wadde wadefenga ba friends. Bichimu jona chona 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 chatunyumya ko ino chunyumiza omwami. Katinde tena chintu changi chatamani. Kolimba nawe. Ebimu byerekere mu ngo mchala. Sia. Ah, love kufuga speed mama bali mu love. Je muli. Mukwano oli musajja wange. Kitegeeza he has the right to know everything that is happening. Every single thing that is happening. So, namugamba byonna yino mugamba kubanga byali byetaagisa. And by the way, tebali nnyo byamakulu okutuuka ku byesigaliza. Kale mwe tobosazeewo ne mwana gwenze wange tisibirungi naka. Ela ensonga zange sinungi zinakamunze gula obuwulu bunnuma. Ennaku ennuma sibitegeera Brandon yagenda ebyaddala kuluno oba simanyi myezi mukaaga weddu mwana ga Brandon simulaba. Brandon yandeka simanyi kigenda maaso setegeera kwe kwegamba nze wano tusale ku magezi nti kye tusobola okukikolamu omusajja wange akomewo. Ng'olabye. That's all? What else? Like sorry ng'olabye. Tugenda kola tutya? Wanji? Yes, tukenda kola tutya. Mukole mutya gwe nani? Nze nawe. Please avoid the plural. Gamba okola otya.
Buli omu ne famire y'ebizibu nze sigenda kubeerawo ndowooza ebizibu byo ndowooza n'ebyewange. Omusajja waba yagenze, sorry, bw'otyo bwe wasala obwe wabyagala. Kyabo tolina nakimu ky'otamanyi. Kati mbadde nkusaba otuuleko wansi, olowooze ku bufumbo bwo, ate nange ndowoozeeko nti gye ndi ndi bulungi nnina ebyokufaako, oleme kuntikka migugu ebiri. Baire kankubuli, nze okusirika sirimu si. Sina nakimu kye simanyi ku by'ogamba bba wange byonna mbimanyi. But I choose to keep quiet. Kati kirabo, nkwegayiridde wano todda. Era bw'oba olina ekintu kyonna ky'oyagala okuŋŋamba, nkubira essimu tubeeko bwe tusisinkana kubeera newo sijja kujjayo. So, if you do not mind, close the door behind you. Onosidda? Ela, kanama kanzi yakakuleta mu ngo. Yes, ono omusajja gw'osuusa ototo gw'ogamba buli kimu ekitukwatako, nze yamuku. Thank you. Wamumpa. But you cannot take that back. Wamumpa weebale, essaawa eno kye nnina okukola kufaayo nnyo okulaba nti omusajja wange mmusigaza kuba mwagala. You cannot take that back. Wamumpa, wamumpa nze mulina. So what are you saying? Okay. Anyway, ndowooza ondabyeko nnyo. Okalawo. Ela, ondekawo! Ogamba ki mulongo? Gye ndi lwakuba waliwo sitegeera. Ate biki? Maama namuletse waka yazze. Naye nga ngamba ebintu bye wakola bye byamuleetedde okuva ewaka. Waddira ennyumba n'ogitunda. N'omutundiramu tomugambye nti ennyumba ogitunze. Abantu bazze bamuwanirize fuluma mukazi atalina waakudda paka watendewaddwa n'ajja n'abeera ewaka. Naye otandika otya okutunda ennyumba nga mukazi wo tomugambyeko? Kale ate si oba tomwesiga waligambyeko ffe abaana bo. Naye ogitunze olw'okuba oyagala kwesanyusa ne mukyala w'omuto. Mugende mulye ssente ye nga bw'abonaabona. Naye kye wakola si kirungi kubanga ne wali badde oyagala kulya bulamu bwo. Walifunye kati si w'omuteeka n'otamuleka ku bunda. Byogere obwo biyinako omutwe n'amagulu oba omala gasabuliza. Mbiinako omutwe. Nga nnyumba ki gy'oyogerako gye natunda? Gyennyini gye twakuliramu. Mama bujjo gy'abeeramu gye watunze. Tasobola kunnimba, tasobola kunnimba, mama tasobola kuwaayiriza. Oyo naalongo omuntu bw'akaddiwa dda buto, alabika teyagala kubeera n'abaana be ekyobalo kimuluma. Ng'ennyumba nagitunda ddi? Mwe mulina obukakafu namutundiramu. Kati ky'ogamba mwana muto. Era yalibadde agamba nti kino kituufu oba si kituufu. Naye byonna waalibikoze n'otwebuuzaako n'ogamba nti baana bange kino ŋŋenda kikola n'ekiri kitya. Wobanga gwe wali olemereddwa okwetegeera. Ffe twali situwali kuyambi. Mwakikakasizza nti ddala mu nju yavaayo mulimu abantu abalimu. Ate yasobola okunnimba, ky'ogamba gyali givuddemu nga temulimu bantu. Ky'ogamba yayagala nnyo okubeera n'abaana, abaana be bazadde, alekewo amaka ge mwawulirira emirembe gy'abeere naffe ate naye tutandika byakunsirwaza. Sooka oleke. Tosooka kuyomba mulongo, sooka oleke. Bwe muba nga mulimu abantu, ebintu bya banka tebibanga byatabuka. Banka ki? Waliwo ebya banka awo bye nayingira naye biwanvu tojja bisobola, bisaana kwetegereza. Naye bw'abanga yavaayo ddala nga talimba. Banka eyinza okuba yayingirawo kifuba waazi. Ky'ogamba banka yali tadde abantu mu nnyumba nga tegambye. Banka gye yeekola ekintu bwe kityo. Naye bateekamu nga tumanyi nti nno ssente zaayo zifunye. Muzeeyi nze by'olimbalimba nze nzigyamu ate kati nze ndi wagguluko mu b'oferaafera. Tosobola kuddira maama gw'amaze okukaddiya n'omusuula mu nnyumba n'omutundira namu. Agolowooza ani agenda omuwasako egyo emyaka gy'ali ku maze okumukaddiya kaddiya omuzadde zaddemu kati omudibiza agenda kuddawa. Gwe okyasobola omuwasa? Muzeeyi tonteeka mbityo byakunnimba. Nze nkusinga okutegeera ebya banka. Nze nkusinga emyaka. Nze nkusinga okwagala nnyoko kubanga mukazi wange gwe si mukazi wo. Tomwagala. Singa obadde omwagala tewalikoze kyokola. N'olwekyo olina okwogera nange ng'ayogera ne kitaawe. Omaze okukaddiya, omusuddewo, omutundidde mu nnyumba, omufudde ekitagasa mu katole, omufukamire, nkwebaze nnyo muzeeyi yoobale nnyo kye wakoze. Nkwebaze. Wampise kunneebuuzaako. Nakuyise kwebuuzaako. Si kunkaza. Nga nkwebuuzaako ku ddiru. Tewampise kunneebuuzaako. Tewampa nneebuuzaako ebirungi ebirungi. Tewampise kunneebuuzaako. Ndeka n'okundeka. Tonzizanga. Yogera ne muzeeyi. Yogera ne bba. Gwe ky'oba omanya buli kimu kati ngenda kitegeera ate kati ngenda kukola okunoonyereza okwa ddala mpaka we mmanya gy'obeera.